Abitex oli mukulu wange Kabakabi Kasasiro Ganga Abitex yakoze olutalo lwoyagala okuleeta wakati wa Kyagulanyi n'Obwakabaka tojja kuluwangula mbadde nsaba obanga tolina byakwogera engeri nze gyendi mutabani wo mpita tunyumyenyumyemu. Abitex yakoze eki era ekikola ky'okugeraageranya Ssaabasajja Kabaka ku Bobi Wine wawadde ku BTFM kikomye bunnambira ate vaayo weetondere Obuganda weetondere ne bannayuganda. Ekyokubiri okoze nnyo ne Buganda ate ogifunyeemu era naye ekufunyeemu naye towerabira nti wakuyita musinguzi gw'olwanyisa bamuyita Kyagulanyi. So mukulu musinguzi ewalungi tewawa wammwe. Mbadde nsaba engeri gye kiri nti nno ffe tukuwa ekitiibwa mu music industry ebyobukulembeze n'ebya politics tebituleetera okulowooza nti nno tugenda tandika okunyuma. Yes, nkimanyi oli ku payroll era osasula era ne ssente ozifuna olw'ekyo naye mbadde nkusaba yadde oli bubi nnyo ozeetaaga oli ezo onaasobola okukolerera. Kijja kunnuma nnyo nga ndaba abaana nga bakuvoola nga bakuvuma nawulira bubi nga ndaba Lumbuye nga bintu byakwogerako bingi mu public naye ng'asinziira ku ebigambo byo obutwa bye wabuteekamu. Era njagala weebaze ne Bobi Wine kubanga omufunyeemu nnyo personally ng'omuntu kuba Abitex yali afunyeeko bilioni emu ne miliyoni 9 nga bali abantu babiri lwa Kyagulanyi bafuna sente za Kyalenga nga bategese ekivu kya Kyalenga ne balya sente lwa Kyagulanyi. Recently n'enkuka yamutumye n'afuna kyakasa Bobi Wine negende ne bamuwa miliyoni 15. Okitegeera bulungi. Appreciate. Yes, bamuwadde miliyoni 15. Waba agamba mbu nno nnimba aveeyo yeegaana. Ani yazimuwadde? Mukulu Jerusalem Musale. Mbwenkuka ya musala? Lyejjula abantu. Ate sente ebintu by'endongo bisala era bifuna ate bisala naye esente nungi fena tuzaagala nungi nnyo naye ate bweziba nga zigenda kututuusa okweyambula tusigale bukunya tuswale mu baana n'abazzukulu ate waakiri tubeko we tuzikomye. Nze saagala kwogera ku kitange oyo naye ate waliwo ekintu ekinsindiikiriza okumwogerako nga ndaba okusinga okutuswaza mu maaso waakiri akisirisa aleme tuswaza teriyaba mu buziinaamu naye appreciating baleka okubulira abantu bangi abagagawadde ku lwa Kyagulanyi. Mukaaku yaguze ennyumba final olw'emyaka emingi ng'ali mu mizigo gy'abapangisa ng'alinya takisi yawonye n'omuzi yawonye ne takisi yaguze emmotoka yatunze abaddibi buloke 3,000 babagobye ye n'empuuga n'egundi nono omulala ani bonna ba political failures babagobye batya babagobye mu DP buloko oluvannyuma lw'okufuna obuwumbi 3 okuva mu 7 okulwanyisa Kyagulanyi kati ye n'agulamu ennyumba oba batulwanira emmwanyi kulw'okuba cash crop y'amaanyi naye the most expensive cash crop in Uganda is Bobi Wine. Seba Mukaaku yaguze ennyumba. Mukaaku yaguze ennyumba bambi kubika opangisa nze nasanyukiddeko okusookera ddala okufuna abaana bo bayite ewaabwe. Abadde talinaawo. Ate abadde alinawo. Mukaaku has been a political failure for life. So kakati abantu ng'ababeera just banoonya way out. I know Abitex is also looking for a way out. Anoonya ngeri gy'awummula. Naye nanti oyinza okwagala okuwummulawo otyo n'owummula buki bubi. Bobi Wine was once your friend. Era olunaku lumu twali ku federation n'otuleetera ebifaananyi bya Bobi Wine nga bakuyise noonywamu kacaayi ku birthday. Kyogamba ebyo byonna kati wabyerabidde ku lwakalimu akamu mpuuga ke yakuwa ne Yasiini e Masaka mutegeke omukolo gwa floppinga. Yabawa ye ne munywanyi we Yasiini ne bategeka omukolo ogwo ogutaaliko bantu. Okitegeera bulungi
yes abaya babaye ku busente obutonotono kale n'eri ofuna naye obufuna ku lw'okuba ono tokuba nnyo toyogera bigambo bikyayisa toyogera bigambo bituleetera bannayuganda kulowooza nti Kyagulanyi mu kulwanirira eggwanga alwanira mu kitiibwa ky'Obwakabaka era kiraga tofuula kabaka waffe so cheap okutuuka okumugeraageranya n'abantu abalala amakulu g'oliko ganafuya Bwakabaka Wabulabi talina buzibu na Bwakabaka talina kyeyalaba kale Bobi Wine yapostinga nga bamuwadde invitation gwe invitation ye eriwa gye baakuwa gweow'amakulu kuba wategekako n'amasaza bano bantu baagala tuleeta busungu bagambe bakubira bataata baffe batugambe tulina empisa embi batugambe tetutya bakulu tujja kweyambulira mwenna basajjamu abakulu abatweyambulira mwenna abatweyambulira tujja beeyambulira woba owulira nga tolina byakwogera nga wulira tolina byakwogera kale empita tunyumyenyumyemu aleme kwogera ku Kyagulanyi woba owulira nga tolina byakwogera kale genda weebake abo abantu abakulu balaba emyaka gibawuubidde akawere balina entondo balugu baagala tubogereko batukola ebiki Bobi Wine tayogerwako dda mwogereko nga waliwo ensonga eri reasonable kale mbulira ensonga eyeggumba mu bigambo bya mpulirayo ensonga emu ey'amakulu mu bigambo Abitex byayogedde temuli eyabadde yeetagisa okwogera talina nsonga y'amakulu n'etyo neemu nsonga ki ey'amakulu mu bigambo bya Abitex byayogedde I just urge you to you Abitex don't become a useful idiot gwe nkumaze ne David Lutalo njagala yeetondere Katonda njagala yeetondere ne David Lutalo njagala yeetondere Katonda ekitegedde bulungi David Lutalo njagala yeetondere Katonda ekikola ky'okukwata bayibuli n'agiwanika ntalya kusendezaamu wa musolo kikola kya bulyazaamaanya era kituleetera okujja trust mu bayibuli abantu temwonoona bayibuli buliriza kye ŋŋamba ayi Mukama Katonda taata gwe Katonda ali waggulu asinga byonna eyatonda Museveni eyatonda abantu bonna ng'amazima ga Katonda mu ggulu olumirirwa abantu be watonda ng'era olaba Museveni kyakoze eggwanga Uganda ennaku gyatuusiza ku bannayuganda nkusaba mu kufa kwe tekukomanga ku ekibonerezo ekyo tekikomanga ku ye omusaayi gw'abajjajjaffe omusaayi gw'abaganda baffe omusaayi gw'abataata baffe bannyaffe ne bakojjaffe abafudde ku lwa Museveni mu Uganda nkusaba gulemenga kutuula gye guli emyoyo gyabwe giremenga kutuula ku kakkana obukyayi bwatukozeeko ng'eggwanga Uganda obukyayi bwatulaze nga Buganda buggukirenga mu baana be n'abazzukulu baboneebone mpaka mu nsi eno essaala yange ekomyawo baboneebone bejjusi okuzaalibwa ekisiraani kya jjajjaabwe otya naye ogenda kufa oyinza n'okufa nonsooka fanga oyogedde amazima Museveni mubi Museveni mulungi omanyi eggwanga lyali na buli ba NRM abawagira abakuba obukubi engalo za Museveni essaala yeggukire mu byo